Wanji? Uddeyo. Omukolo gunyumye. Bannayo omukolo ogulabye otya mwami? Omukolo ngulabye. Bannayo omukolo gubadde mulungi. Kugambye ekibadde wali. Abantu bonna babadde basanyufu. Mwami webale kuntambuzaako leero nange nontwalako ku mukolo. Ndeka n'okundeka. Omukolo mwami gunyumidde. Gukunyumidde. Bannayo mbadde musanyufu okuntwalako leero ku mukolo. Nange nno bwe ntyo. Nyumiddwa. Omanyi Yunusu oyo mukwano gwange. Alina sisita we gwe nasoma naye. Kati badde balina okumpita. Mbere ku mukolo ogwo nguweese ekitiibwa. Kituufu. Kuba kati ebitiibwa byange byawera kati. Kituufu mwami. Tomanye ebitiibwa byange bya ddoosi kati buli kimu bamumanyi kati. Ekituufu kati mwami oli w'amaanyi. Kati mbadde nyina okubaawo omukolo nguweese ekitiibwa naye omukolo gunyumye. Omukolo gunyumye mwami. Batukubye omukolo. Kuba mbutuufu. Ngenze nentunulamu bwe nti nga abagole basanyufu nga bonna buli wamu olaba abantu basanyufu. Nkugambye. Naye mwami, ekirowoozo muli tekikujjidde. Ate kityo. Mwami olaba otya we tukijanjawaza. Nange nonkolera omukolo bwe gutyo nojje ewaffe. Ng'omukolo gwaffe nga nze nsanyuse bwe ntyo nga ndabye omugole. Mwami kinkolereko nange olabe. Abula nantumbwe. Obudde simanyi nti eyo gy'olaga. Obudde onvugaavuga ng'oyagala kuntuusa eyo. Naye nantumbwe bannaye. Kale, ekyo sikiinaako buzibu. Eky'okukuba embaga. Siina buzibu n'ekyo. Naye ng'era bwe nakugamba. Chicken gato. Yanguwa. We stola ti mwana bizibu chantu. We mwana zenagano kujanga mwana stola kibuzibu. Sope bamukutte. Atwala mukutte kitegeeza ati. Obadde kiyagala kundetera bizibu. Obusika bumukutte. Bumutaddeko empingo budde bumunoonya. Teri baze bakuwondera mwana naye sope na mugana mwana pe mirimu gya data ezo gyolaba. Koko mwana yagala kundetera bizibu gwe mwana gwe. Foka siwede bukitadde ku sope n'embuddukako. Kitegeeza era waneno buzza bugoberera lwansonga kubanga zobadde ne sope nga data za mwana zivaamu ositegeera. Lwaki togenze wamwe ku mbaavu? Balina okuddukirawo n'ensijja gy'oli ontaase. Wali musiru nkuyambe kuki? Ate nga nawe obadde otambula nakitegeeza ID mwenna muli be bamukwata mwana ekkuba ove na waneeno gwenze nkubuulira. Kwata ekkuba ogove waneeno. Obusajja bwadde nange bwagala kunkwata nembusinza amagezi nembuddukako. Ye mwana waba kigwe mwana ddogo gwe kati ate ojja oddukira eno. Gwe akuyambe muki? Beeramu amagezi otambula odde gy'ova. Bawange gino emirimu yagyesonyiwa. Mwana gwe vaanaeno nze kubuulira amazima ositegeera. Baba mukutte mukolere kikati ositegeera. Bamaze bakwata kati ojja ozunga watati nga poliisi ezze ekugoberera. Mwasemba okujjana neno yabagamba atya? Nti nagivaamu. Yabagamba yagivaamu egyo emirimu n'alokoka nadda ku sayidi entuufu kati ojja ozunga simanya mbesope bamukutte amukolera eki? Agenda muyamba muki? Bamu amagezi. Yes. Abula baby. Olaba nali nkugamba weesonyiwa abantu abakyamu. Kati ndowooza naawe olaba. Wabula weebaze Mukama. Kuki? Senga twava ku ekyo ekiguruupu senga nawe kati oli omu ku bo gwe basibye. Kati gwe yaŋŋamba nti nkiveemu. Neera nakuwa ku magezi ne weesonyiwa ebiguruupu ebibi. Nga bwe nsiiba nkunnyonnyola wano. Nze ekyokukuba embaga sikinaako buzibu. Tekina buzibu. Jasi gwe sigala ng'okola bye nagamba. Gwe weeyise bulungi, ndabirira, nfaako. Ebintu bigende mu maaso bulungi. Kola byenjagala nga bwe nakunnyonnyola. Ojja kulaba ng'ekintu nneme kufuna kirowoozo ate kirala. Era mwami byonna mbikoze olwaba obwedda nkubudaabuda bwe nkutereezaako ku mukolo. Ku mukolo kwo nkuwadde credit. Tokoze bubi ondabiridde. Olaba mwami? Ebintu mbisobolera ddala. Kati genda mu maaso ng'okola bw'oti. Nze sikina mbuzibu. Mutuufu nange nja kusanyuka ng'onkoledde omukolo bwe guti. Gwe weeyise bulungi olabe. Ye mwami. Sente zigenda kujja. Zigenda kujja. Naye kati omanyi tuyingire mu nju. Banko oyo bwedda twetala tuli ku mukolo tuzinya amazina tusanyuse. Kati mpulira njala kuwummulamu. Okuyingira mwami ko tugenda kuyingira. Naye omwami eyakwazise ekkanzu eyo n'ekkooti. Jukira yagambye obizeeyo mangu nga twakava bwe tuti ku mukolo. Mwami mbadde nteesa. Twandiyingidde n'obijjamu n'osooka obitwalayo n'okomawo n'owummula lumu. Nkyala tonyanguyidde sinaba na kuwummula muwadde. Sikwanguyira mwami kubanga olulala tajja twazika. Naye erudde oli mutuufu. Kambijjemu nsooke mbimutwalire ndyoke nkomewo mpumule. Tofulaba ebintu by'okweyazika bino sibyagala. Era sente bwe zijja ngenda kugula ekkanzu eziwera ezange ngule n'amakooti agawera
mbenga sikyatawaana nga nawe okyusa nga nkyusaako bukyusa kati sabe mwami sente zijja sente zirina okujja awo nno mwami nze wenkusingira kati sister wange eyanjazisa olugoye tagenda kunteeka ku pressure oba nduzaayo ddi oba ddi wonna wennaalutwalira kati nze ndi mugumu sirina kupakuka konna naye mukyalo nkuba nnyo sister wo naye kale tuyingire bane Rachel bali kumperekera mwana gwe kale kuli kayo nnyo mukoze omukolo gulabye omukolo gubadde gw'amaanyi tulina sente ffe totuzannyisa mbalabye muganda wo yayambadde wamulabye abaana Rachel yenna amasiza sente ati neŋŋamba laba oyo Yunus alina sente investor kati lekera okumpisaamu amaaso mwana gwe tulina sente naye nno naffe tunyumye twanyumye muganda wange yateekamu sente obukazi bwonna obwedda bututunuulidde bwe buti nawe bwobuleko bw'okukyalo kyenze saategerera waba bali ku ki naye ate mwana gwe Madiina neewuunyiza abasirikale bazze mwana kata batwonoonera omukolo ne batandika okugajambula taata wuyo bamutaddeko empingu akaana kaze mbuyoonoyoono sibitegeera mwana gwe ntidde banaye badde bo bagenda gwonoona neera nga womanyi omukolo gw'abanene badde tebimala gavaayo bwe biti olabye omwami n'omukyala bazze nga bazina n'omwana omukolo gwo gunyumye gwo gunyumye obaddeyo anti Maria ni yamuyise wabaddeyo tuli ba munju tomulabye ng'azina wali eri saamulabye obwedde onkoonako ng'ebintu byonna bigenda maaso nga bwonkoonako ono nga tewanga menti yazi obwedda ndowooza omulaba ate ffe abampi munnaye mutulaba mbaddewo saakulabye siffe tugattako n'obuddugavu mbala obwedda we mwemulisa amasimu mwayengeranga amatungulu obwedda mbalengera eri bwe mwemulisa bwe munuuka ensingo ne ng'abaana abanuuka abanaayiwa make-up wange omukolo tegunnaggwa banzitira akatale ate ffe bannannyini mukolo nkugambye mwennanga bwe mwetega bwe mwemasa ate era watukozeeko twetege tulabike bulungi bwe mwekoza bino bwe mwekoza biri abasajja babalengere engoye zange bwe muzirinnyamu kwegamba ate bibadde bijjira wanti Maria oyagala kumanyisa buli omuntu twayambadde engoye zo nefiiriza nze nenyambala akalayisi neŋŋamba kambawe erinnya lyange lisobole okuba nga livaayo bulungi wabituweredde ku bwerere twakuwadde ssente twakusasuddeko ekitundu era twandyeyagadde era naye wandigambe bannaaye be bali betukozeeko make-up naye wandyeyogeddeko oba sinakindi n'oleeta ne kaadi n'oteeka wali ew'omwogezi ate nawe yasama mpula sitegeera gwe pawa eno sitegeera Chikanyigato bosi wange yakubererawo nnyo yambererawo kiwunya kati mukolere ki nyamba oli mulalu mwana gwe kwatalayi mwana dogo sikawo ositegeera tenjagala kintu kimu tawanika ove wano ositegeera sikumanyi tomanyi ositegeera ve waneeno jokunetera obusajja olwadde nyamba abanene nkuyambe gende wa maama ogasiya kati ngenda kuyamba kuki nga sijirimu olabyayo kikanikateeke mubadde genda bakukwate yabirimu waneeno yabirimu mbajogano nawe toyogera obadde ki wano woze siwawo alali oze ng'onoonya buyambe naye ate tebuliiwo tenjagala kintu kimu mwana ddayo gy'ova kanegemako waneeno ze nja kugenda tambula tuviire gwe gende wanyi okukumba gende wa mama wano waletegeddwa okwegamba ddaye wamwe mu kyalo omwana bule site kitegeeza naye bamanya idiyo ositegeera nze sibirimu ositegeera polisi ya Uganda eba ya mirembe nga teggoba gende basopesopewo oba omunoonyeza wagera naye bakwatiremu weesonyiwa omwami wange yingira gwe yingira gwe va waneeno ositegeera siri muno tondabangako era sikulabangako ositegeera obadde ki va waneeno buladi va wano jawunye ositegeera nange ndi wange tema kati ndagewa gende wamwe mu kyalo kubanga kati giwunye site chikeni wano siri wala nno chikeni gato mwana gwe nkugamba gwe mwana va waneeno gwe nzamuzaala ankune televisibu ebyobwerere nsiriwaliraako nino gwe anti era munnaye ke mundabye wano akapaalo mugenze ne muva ku mukolo ne mwesogga emmotoka zammwe
neŋŋamba obamba lumbemba banjizaawo neŋŋamba kambalekere akatiibwa bambi wadde mweyazise kati kwe kukwata kabooda njije ŋŋamba linnya Kagere byebigere bino nga sijja kubalinda kutuuka waka nze nakowa ebyokusimba akaggombu mu manja otubanjiza mu kkubo naawe Auntie Maria bakati droppinga kati buli mwayagala kukwata kubo tukoye buli mwayagala kuyingira mu nnyumba ng'otusala sente za makeup ekiriwo ekiri ekituufu kiri ntimba bangi Auntie Maria fo obudde buyise tubadde eri twetala bwe tudde no bwe tudde eri twagala nakudda waka naye kati muŋŋamba ebyo byonna nze yabakozeeko ne mushanana kyenkana mmwe mubadde ng'abagole mukampeere wano ŋŋende ewo tumanyiiwo sente tugenda zireeta Auntie Maria mpaamu wiiki ejo ngenda kuleetera sente zo ngenda kukwata sente ezireete nga tomanjiza nakumaja naye buno obudde bubitukooye ate yandiŋŋambye wiiki emu waakiri ono naye gwe obwo obusente zente obutonotono bukulema okutambulamu nabwo sente nataddemu ne mukwano gwange gola era nze yamulese ne musasulira badde manyi badde alina sente tuŋŋamba nti obulungi bwakusala naye bannayo n'omukazi obusente bwo mubumpe mu butuufu munyiridde nze obwedda ntudde eri naye nga ŋŋamba kangenda embyambula eggomesi zange oba ngenda mbinaazeeko makeup wange mutuufu mwanyumye nnyo nagenze n'okukuleetera ono nga nkimanyi ngenda kuwa sente zo olwa newe nkuleetedde kastomera tewasiimye temunneewozesa na nnyo bwe mutyo mumpaaka Auntie Maria kikyotegeeza mu byonna mwanyumye nnyo nkugambye tetunafuna sente we naafuna sente next week ngenda zikuleetera ku saaluuni omanyi nze Maria nakoowa okwereega n'ebyenje nga ddumu gyali kaakati kaŋŋende n'ebyange ate okoze otya nnyamu okoze otya ate nze zange sigenda zikuwa sente gomesi munaazireeta sigenda nze zikuwa tugende tewali atulaba jana tugende gwe kankubireyo nuswa jana tugende ebitambala biteeke wansi nedda nze nswala Rachel ng'oswala ki jana tugende ne sijja kulima nze siryanga kamere nga bwenti nabwenjiridde olwaleero gwe tubadde nga abagenda okufa asimanyo ate okamanyira mukene n'akahunga ndowooza olaba ebyo bye mbadde saagala byamukene kati olaba bwe tugenze nga tugenda nga tujjira kati tuluse n'okulya ku mmere ennungi nze olunaku lwaleero sirulabangako banaye mukolo gunyumye guno gunyumye bannange kale olaba obidda kugamba yambala ngulyawo wekuluntaza anti kati nga saagala byakutugoba ku mukolo emikolo gy'abaganda ogimanyi singa batugoba batya waayo embaga z'abaganda bagaana aye badde tebasobola tugaana naye tebabadde tebatuganye anti badde tebasobola tugaana okubanga olaba nze aboomwo mbamanyi ate nabo bamanyi babadde bagamba mbu beetaaga ebiwandiiko ate olina okubanga oyambadde gomesi ate kati labaffe bye tweyambalidde kati tubadde tunyumye nga tuweddeyo ffe nga bakiga era tubadde tunyumye naye maama bibadde byampaka naye olabye byetufunyeeyo soda tunyweredde ddala nkubuulire nze kino sikirabangako ngenze nindaba emmere ningamba bannange guno omukolo oba nkugambye nze nzikuse n'omwana wange kati wenywere ne kasoda yandikajjeewa tulidde tunywedde naye bafumbye omuceere maama mukyala bafumbye omuceere gwe gubadde gwa ddala guli gwa ddala nze sigulyangako wabula tulidde naye mukyala olidde emmere katonda ngira ate nkulangidde nze yabadde yange nange ndidde naye gonsinzeeko olidde n'obukira n'omuko gyaleesewo ku sowaani kati ate twagenze kukola ki waliwo ekirala kyatututte naye era wama twagenze kulya naye sijja kulo engeri gyonsanyusamu n'obukira n'essowaani y'omuko ejyadde aleeseewo naye kati gwe y'omuko eri ebadde wali osobola ogireka omanye ekibadde wali emmere yonna oluwombo mu ndagala byonna yakutteko bukwasi n'abirekawo gwe bw'oba gosobola ogirekawo ate kati booba batya okuswala ate be tetuswala bannange guno omukolo emmere gyendidde bulijjo sigiryangako abasajja bafumbye emmere bafumbye piraawo ndidde nzena nempuli nandooto oluddewa osigadde okola ki nalabye wankulembedde n'endowoozo nga nkulengera mu maaso n'endowoozo ze waka ngenda okutuuka sikulaba obuliddewa
kyogamba tondabye kuguno omukono awo nga kunsonda. Nze saakulabye nalabye ndi maaso ne mmanyi ogenza. Nabadde nfuluma waliwo omwami omukyala eyampise naŋŋamba mwami Kapiito tebweyongedde ku kaceere nendooka nkolaki nenkyama nenjagala omuceere nsooke nkoleki ngulye. Ekitegeeza wakute kubo noddayo mu ffumbiro okuba eddabo ku mmere yonna yonna gy'olidde Kapiito. Eyo nanduutu ndaba ebeera ku ssomero omukyala nkugambye yampise sinze yeetutteyo. Twaliza mulimu bonna bonna abasajja ababaddewo era gwe bayitawo oddeyo mu ffumbiro bakwongera emmere naye musajja gw'oswazizza. Ng'obadde oyagala emmere bagikwate bagisuule okuba kudiibuuda. Twaliza muli togaanako. Ate nga ŋŋaana ki? Obadde tokkuse? Yes, mbadde nzikuse naye era omuceere gwansigaddemu. Naye bafumbye kapirago nanduutu. Ye biki ebyo byoleese? Ogamba soda noono. Mbadde ntudde awo ne wavaayo omusajja abadde ajja akuŋŋaanya amakuleeti n'eccupa n'abuuza nti waliwo ayagala okweyongera ku soda. Mbadde waawo ate nga amacupa agakuŋŋaanya agatwala ng'era bw'obimanyi emputi baba balina okuzizaayo. Kati kyenva nfuna akacupa k'amazzi kano nampa akacupa ka soda nenkateekamu era y'ono soda. N'otuuka n'okuŋŋaanyiriza obusooda? Obusibeko obuleete nga gy'obeera wano tonywawo soda. Nanduutu ekintu ekyo okiremeddeko bampise byonna bye nkunnyonnyodde bampise buyisi neŋŋenda ne bampa akasoda ng'oyagala bintu byakuyomba buli kaseera. Okoze kyakuswaza buswaza naye naawe olidde. Nze nkugambye ndidde emmere nindya omuceere ningulaba nga ddala omuceere gunzikuse. Bwedda nkulaba kale banaye abali ekabaale baafiirwa baasubwa naawe guli mukolo gw'ekabaale niwe bakola bati ati kusobola kwenkana guno gwe Kampala. Era kati kye tugenda okukola awanaabeeranga omukolo nga tugenda wama kubanga kati ffe password gye tulina abakiga tebasobola tugoba. Kati ate ebyamukene tunaaba tubiddamu ddi. Ate kasita waneekuteko wakimaze kubanze ku kitundu kyo kya Kiribedda buli omu amanyi. Era ngenze nintunuulira nindaba ekifi maama nga kinene ninkubamu akafaananyi niŋŋamba bannange mukyala wange Jeeni niŋŋamba kale singa abaddewo kale yali amanyidde akawunga namukene. Kunama ate ebyo nogambe biki? Kakyuga kumwogerako kibi. Ng'omwogerako ki? Wendi biri byagoli yagenda kati tuli ku birala. Kati olwofunye entondo amanga ago. Entondo kirwaki omunyumyako nga wendi akati yakulowoozaako gyali. Kati sigala awo ng'olowooza ku Jeeni onze kawe. Mukyala naawe. Tonyumiza. Lindako nawe kale neetonze. Nsanyuwa. Era weetonde kubanga ssaawa kuba ndiwa nate ng'onyumya bya Jeeni mu kiga. Wabanga gye neetonze maama mbasanyuwa. Nze mpulira ndina munyiivu. Linda naawe lekana. Onyonoonedde omukolo. Leka naawe ate mukyala naawe. Era nkusonyiwa naye nga toddangamu okwogera ebyo bya Jeeni nga ndiwa. Neetonze. Kati akantu aka katono nako nikakujja mu mbeera. Kati nkusonyiwe. Kale gula n'akawunga ke tugenda okulya ekyeggulo tugende. Ate akawunga kaaki? Gula akawunga tulina gwe kulya ekyeggulo. Banyamanyi tukuse. Tetuulye. Kati eno nnyama guno omuceere tumaze obiri ate kati ng'otugula akawunga. Abeno. Bannange omukolo gwanyumye bulala. Gwanyumidde ddala. Abantu babadde basanyufu. Nze nno ndabika gwe gwasinze okunyumira. Okakasa muzeeyi. Kyewuunyisa. Nze obwedda abantu bali mu ssanyu naye nga nze eriiso lyange liri ku ggwe. Okakasa. Naye munnange kantwale omukisa guno okwebaza. Ate oneebaza ki muzeeyi? Ensonga zange tewankaluubiriza bwe nagambye bugambo bwange wakkiririzaawo. Siyinza butakkiriza muzeeyi ku ssente z'oyina. Siyinza butakkiriza negana amaka amalungi g'oyina n'oba obugoggofu bw'oliko. Banange nange kye nasaba obwedda nfune ku musajja omugagga ayina amaka amalungi nga gano Mukama azzeemu essaala yange. Ate nno munnange nasoose kutya ne neebuuza mu mutima gwange mugambe oba simugamba. Ng'otya ki muzeeyi? Munnange nasoose munnange kutiisa maaso engeri gy'oli kiwala kito ekirungi neŋŋamba nze omukadde onokkiriza era nga kyenjagala obeere mu maka muno. Amaka ge gano munnange. Bannaye malungi. Muzeeyi wakolamu. Nakolamu. Naye munnange
kyenkusaba kiri kimu ye muzeeyi saagala obeere muyaayi nze abakazi banzibidde ddala sorry muzeeyi nze nalina omukazi emabegaawo nga mu lubuto asaamu bigoye nga nnimba nti ali lubuto nenimba sente zeddwaliro nenzimuwa naye muzeeyi munange nze gwoliko nze bwe mba njagadde njagalira ddala sente z'omuntu nziwa respect n'eddiini nnina ndi mukyala mulokole ekyo tokitya ate no munnange nze nja kwagala era nze koononzaalira omwana omulenzi ojja kuba omaze ye musika wange gwe njagala ye muzeeyi nange ewaffe nze muwala nzekka taata alinayo abaana balenzi ne taata omuto alina baana balenzi ate ne baganda bange abalenzi nabo balina baana balenzi muzeeyi konfunye omusika omufunye muzeeyi awo nja kusanyuka era nja kwagalira ddala muzeeyi ennyo amiina ye muzeeyi wano nagambye genda otuule mbako n'ogaana kyokka otudde wendi ovuddewo odduse ogenze mu bamama wali we bazinira otandise okuzina nabo tomanyi nti wali olimuko wenawena ne weeyambula kati bikyo byobadde okola tekubadde mukweyambula Nanduutu liri libadde essanyu era obudde amazina genzino ogalaba ate okimanyi bulungi nnyo Nanduutu nti omukolo gwo tekwali ndongo naye abaana baleese endongo Nanduutu nga sinza butasanyuka oyolesezza nnyo amaalo ate maalo ki Nanduutu gwe kati oyagala kuyomba buyombi omanyi Nanduutu kati obuntu obukutabula buntu obutono nnyo twaliza mu ebyo badde olina okukolera ku buko byebyo obadde endongo esindogoma wali nenkwatibwa n'ensaalwa omukolo gwa Robina gunkwasizza ensaalwa neŋŋamba kale senga nkuddamu omukolo Nanduutu olaba otya nenkuddamu omukolo kati twaliza muli kunziramu mukolo biki sente okyaziina zonna tewazimalaawo ng'ozigabula kati ze wali ejjawo ze ezaddawo kale senga namanya Nanduutu gwataŋŋamba nga bukyali nkabugezi ajja luvannyuma kabusiru yasooka ono soda ngenda mmugaba ngenda muwa buli omwana bwawali ebuzanyira wali wabweru omupiira mpa naawe soda nkugambe ngenda kumunywera ku kyaggulu ku mmere yonna gy'olidde n'ebyokunywa byonna by'olidde nakati okyalulunkanira buno kale sisobola bukuwa Nanduutu mpa soda bwange mpa soda bwange maama siyotya no nnyabo bulungi nnyabo basibyotya nnyabo bulungi nyennyabo wano wagamba ki wano wali bulungi mpozi mmweyo gyebaleko kale nnyabo nammwe mugyebala eyo kale taatawo gyali taata aliwa yenna muzeeyi Kamaadi muzeeyi Kamaadi gw'obadde oyagala kamukuyitire hani mukwano Hello. Soko ojje katono. Kale. Ngati nsokola wanyabo. Kale sebo. Nange okusanga muzeeyi. Kale nyabo. Sibo kyanuse. Sibyo tano nyabo. Bulungi. Mugyebali. Kale sebo. Gyebaleko. Kale. Obadde obuliridde ennaku zino. Wanga tukutegedde. Muzeeyi. Wanje. Nze omuwala owawali ku buyumba bwe obuliko ebbaala. Yegwe. Kati nyawo. Waliwo obuzibu? Obuzibu owe buli muzeeyi. Buzibu kyobwo? Kakati olaba. Obuyumba obwo kituufu kiri nti ebbaala. Ebbaala mukama wange alayika yamulema weetuuse. Yamulema. Ate nange siri wiringi kubeerawo. Nange ndaba tewakyali kitambula. Mbadde nzize nkukwasa obuyumba bwo mu butongole. Ng'olaba ekyo bukolera. Oba obundekera nze nsala amagezi njira mbeerawo nga nkolerawo ebyange. Oleme gamba nti bwe enju twazivaamu ne tuleka nga tuzoonoonye. Oba twajjamu enzigi. Oleme kwemulugunya ng'osanze tetuliiwo. Kale. Osala amagezi oba obupangisa abalala. Oba nze nsigale nga nkolerawo ebbaala ng'obumpa. Sikyagalawo ddala bbaala. Bw'oba toyagalawo bbaala osobola okufuna ekirala ky'oyiyizaawo. Kale. Ebi. Ebbaala eyo wakitogimpa n'embeera nga nze agimanaginga. Gw'oli mukyala wa musiraamu. Ate okola ebbaala. Baby.
nsobola okuba nga nze maneja waayo ne tufuna akasente mukwano. Nedda saagalira ddala bbaala. Abantu bona mpulira batya nti nakoze bbaala. Nze ono obwedda mukyalawo. Oyo mukyala wange. Nyabo nsaba kunsonyiwa. Munnaye nabadde manyi muwalawo. Oyo mukyala wange. Nze bangi. Ebale. Kale nnyabo. Naawe gyebali. Aha. Kakati muzeeyi bwe mba nfunye omuntu ayagala obwo obuyumba ng'ateekamu ekintu ekirala nga si bbaala oba maduuka naye nga si bbaala. Muleete oba sitawaana? Muleete kubanga neetaaga sente. Bw'aba tagenda kukolerawo bya bbaala muleete. Kale ojja kuba ondabiraawo nga ntuuse. Kale nnyabo. Obeere bulungi. Kale nnyabo.